batuuka mu gguliro lya Nakoni, Uzza n'agolola omukono gwe ku ssanduuko ya Mukama n'agikwatako, kubanga ente yeesittala. Obusungu bwa Mukama ne bubuubuuka ku Uzza. Katonda n'amukubira eyo olw'ekyonoono kye, n'afiira awo awali essanduuko ya Katonda. Awo Dawudi n'anyiiga kuba Mukama awamatukidde Uzza, n'ayita ekifo ekyo Perezuzza ne leero. Haleluya! Tulaba omwami ono Uzza ng'akutte ku ssanduuko ya Mukama. Haleluya! Waaliwo abaali balina ogikwatako era abo be baali bagikutteko, naye ono bwe yalabanga eringa egenda oggwa, mu kifo ky'okugamba nti gundi kola omulimu gwe, ye yayagala akole ki? Akwateko. Haleluya! Abooluganda, buli muntu beera mwegendereza. Ate tekiweesa Katonda kitiibwa. Ekyo ky'olabanga ekirungi gwe ng'olaba kankole kino, kiyinza okuba tekiweesa Katonda kitiibwa nga kigenda kukubya bukubya. Haleluya! Kati tubeere beegendereza. Gwe bw'oba ng'olabanga ekyo kireke, si kikyo, ono ekyamukubisa kola mulimu gwe yali talina kukola. Yakwata ku kye yali talina kukwatako. N'olwekyo tubeere twegendereza. Ekyo kyabaleetera entiisa eri Mukama, ne bamuwa ekitiibwa kye. Haleluya! Essanduuko eno yali emaze okukuba Abafirisuuti n'Abasidoni ng'ekubye n'eddagoni waabwe, naye bano abaana ba Isirayiri bo era baasigala nga balaba ng'ekya bulijjo. Naffe bwe tutyo emirundi egisinga tetufaayo ku Katonda kikyalaba, kubanga tulowooza tuli mu kisa. Onooyonoona naye nga gw'owulira oli mu kisa. Owooluganda, omukono gwa Mukama guyinza okukomako nga togenderedde. Haleluya! Gwe nga kyolabanga ekisa mu maaso ga Katonda kibi. Kajwe wala okulowooza nti nze ne bwenkola bwenti, nze ne bwenkola bwenti, buli wamu osaalimbirewo nga bw'oyagala. Tuyige okusukkulumya Katonda. Haleluya! Tusomeko 11 awo. Tuli mu Samwiri ekyokubiri 6:11. Awo essanduuko ya Mukama n'emala emyezi 3 mu nnyumba ya Obededomu Omugitti. Mukama n'awa omukisa Obededomu n'ennyumba ye yonna. Awo ne babuulira kabaka Dawudi nti Mukama awadde omukisa ennyumba ya Obededomu n'ebibye byonna olw'essanduuko ya Katonda. Haleluya! Tulaba ono omusajja nga Mukama amuwadde omukisa olw'okwekuuma ekigambo kya Katonda, yeekuuma essanduuko ya Mukama. Naffe abooluganda tulina okubanga tuwa ebintu bya Katonda ekitiibwa. Bano baagidduka ne bagamba nti eno kessa omuntu, ffe tetukyalina kye tujagaza, ne badduka. Naffe bwe tutyo tubeere nga tuwa Katonda ekitiibwa. Mu buli mbeera yonna wulira ng'owa Katonda ekitiibwa. Ono omwami ye yawa Mukama ekitiibwa era Mukama n'amuwa omukisa. Abooluganda, naffe buli lwe tunaawanga Katonda ekitiibwa tetugenda kuviiramu awo. Haleluya! Buli lw'anaalabanga omutima gwo nga gumukankanira ng'omuvunnamira omutya, tosobola kuviiramu awo. Dawudi n'ennyumba yonna eya Isirayiri ne balinyisa essanduuko ya Mukama nga boogerera waggulu era nga bafuuwa ekkondeere. Awo lwatuuka essanduuko ya Mukama bwe yali ng'eyingira mu kibuga kya Dawudi, Mikaali muwala wa Sawulo n'alingiriza mu ddirisa n'alaba Dawudi ng'abuuka ng'azinira mu maaso ga Mukama, n'amunyooma mu mutima gwe. Haleluya! Tulaba kabaka Dawudi ng'addiza Katonda ekitiibwa, ng'amuzinira, nga bakuba ebivuga. Lwaki? Nga bagulumiza Katonda. Ne baleka ebitiibwa byabwe ne bazinira Katonda. Ne baleka byonna bye balina ebigulumiza Katonda, ne babeera nga bagulumiza Katonda, nga bayimusa Katonda waabwe.
Haleluya. Abooluganda mu kusanyusa Katonda, mu kusinza Katonda, mu kugulumiza Katonda, mu kuwa Katonda ekitiibwa temuli bakabaka. Okulongoosa ekkanisa oba okukwata ebisaaniko n'obironda oba okukola omulimu gwonna tegukuggyako bwa Nnaabakyala, tegukuggyako bumbejja. Haleluya. Wabula kubanga okikoledde Mukama asinga bakabaka, naye ajja kukuyimusa waggulu eri ensi. Haleluya. Tulaba Dawudi ng'azinira Katonda, ng'asanyuka. Haleluya. Naye ffe ebitiibwa ebingi by'olina ne bw'osanga awo ekyesittaza tosobola kikwatako. Haleluya. Bwe tuba nga tusinza Katonda nga tumuddiza ekitiibwa kye, obwa Nnaabakyala